tambula ku dakiika 15 ezibulayo kutuuka ku ssaawa 3 ez'amakya g'olunaku olwaleero webale kubanga otaddeko terefayina amakya g'olunaku olwaleero nga sinneerabira saba nsooka enkole bwe nti omuwanguzi waffe okubira agende nezize nina wano wenjagala okukubirako oli okedde leero oli mu mmoduze njagala mukubirako mukyala mwami Sebo. Chirichitia my brother. How are you, my brother? Ngongedde sawa zino batokola. Era ndi ku TV kwenkubiridde my brother. Yes, Sebo. Mbatandika na bigambo bya fuliri. Oyinza okubaako kyoyogera ekipya ensi kyetawulira. Byonna byogedde tubiwulidde. Kwegamba kyamakulu kye bansuubiramu. Happy birthday, my brother. Banaye, thank you very much. Hey. Awezezza katemeka. Oba tajjogera. Thank you very much. Nina wano tekikyali kijuujulu nnyo naye kamale gayogera naawe gwe nina kasuku kye nnawaako omwana nga wannakubbira omusajja n'amugema yogera ku ebigambo ekifaananyi kyakasuku kibuze kuku nje ndigo oli otya owezezza emeka kati emyaka natuusa batajjogerera ozanyisa mizanyiso kati yabadde amanyi emyaka gyange emituufu yafudde awo kati oli wakutulimba era kasumbuuza nga ngamba jjajja yaleka agikugambe kuku happy birthday Sebo tukwagaliza amazaalibwa amalungi kale thank you very much kale bambi kale ero mazaalibwa ga kasuku keisuku so twagala okwagaliza amazaalibwa amalungi happy birthday to you ate inyumirwa olunaku lwo agasseeko omwaka nga favorite jjajja taliiwo ne twebaza Katonda nti atandise okulikavalinga obulamu buyongera maaso kwera nga ate butambula happy birthday to you kuku wafzabanga sema nengene kale tutandikire wa okay.